Vaela. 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 Ok. Vaela. Mukazinga weba kanyu. Mbele njagala mperekele kwa nyambo, nsivire koko wali kumuliango wa wami. Wasizote. Bulonjo. Mbele njagala mperekele kwa mungafuru mawari wawari nyambo, nsivire koko kugeti. Tugino nyambe kwa wazigaile ugeti ngafuru mama. Hei Bianca, ichono chuko kube langa tukutwe galira muna mungaba sibe, chigenda kumadi. Kati ya gala tukoleji. Nenzi nalimanya esonge engagement ye yakusiba ye yavako kusiba buli ba yakusiba omusajja akutaka kaga sango ra kubantu wa mugalira wabwo nakuteka kaga sango kati era ata kumyewera ne chintu chechimu zembadde mind this time round yogenda funa ye engeri endera joyinzo goba moyo omusajja wanonga si yakumugalira wabe ba mukugu mugalira wabira aba kandi kati sawa zino chechiro che tujokola che tugo sigalanga tukola because sina solution da sawa zino ate omusajja simu agala wanenu kudamu kuyingira na ye, choga mechaka kodi ya kalala, right now gweninga gwenina mwesubi. Yuli gai gwena kugambi eke joo, obomu jukira. Yes, ndi ya bade ya nsubi zanti aja kunyamba kwe, okulaba angalati moe, tada wanenu. So kati, yoyika gwenina mwesubi ya sawa zino, but as for now, ngatana wa taking action, tujia tusibao Viola. Kati ya subi ya badaku wadiri ya dikubanga, eshintunda banga, nsulinga abata kula. Tewali wadde kigenda maso kitwasigala kitwakula luna kati tuli mu kukola kati ya subira kuyamba ddi andi kati olaba Viola simanyi dewe agenda kunyamba because city so connected to him simanyi nyonyonyo bibinye wate tuli so connected okitegera kati simanyi di obaddi but as for now nga wetumulinda yo taking action tujira tusibawo gate yeyo kwegayiridde kintu kyo kugala gate olabi anga tikigenda kukola wakati nze nange nja kutuuka nga nina jendaga. Almost one was a mutu gole kawo nze kaza kanti nze galeo Bibriana tasobola kugalao nyama izi tasobola ela obviously ajja kumala ayingire wano linda kunkubuuza nze jukira lwa kumwa okuva ku police wangamba bakugamba they were reporting every after 2 days wakola otya ana Viola nawe nze tokera kuntama kumacha okede ku okede kuntama kumacha kuno kati bya police bijira muwe sawazi. Are you sure? Just like that, na towa butoi oyo. Na la gira bulagi zito yoyo muagala ni bumbukwata ni bamumuwa. Nga yogera angani. Cheche nebuza. Na tuka kupolisi, omwana tumukote tumutadeyo. Obujuli zibo nobu lagati ya misanga jiziza. Webuli, tu sababa mtu wale mukoti, tuoze. Kakati soko lindeku. Omanyinze ndi mtu akwasaganya amazima no wenkanya. Yes, afandi. Oinobu kakafu, obogera kwebio vyeba kukuka. Kubanga, those are evidences. Afandi, mwana webuli. Obujuli ziwe buli ebaluwa yomusawe ya tujia njabanga bakamaru tukuba weri. Okay. Bulichimu wechiri. Njagala obifune afando kubeli omusawe na mazima na uwekanya. Ok, katito fanyo. Ngenda kumukwa somo kono uwechuma. Nkwesiga afandi. Nkwesiga ila unonye zagwe. Nga nkaka santi. Gwa inobu sobo kumukwa atilo muntu oyo. Nga tewali muntu asola muku jako. Afande, singa tubulwa trust mu police.
tuga tugenda kutuka ekiseera ngo omuntu wazza omusango bwankola ko omusango nange nkwata bukwasi gwinja ne ngumutikka ku mutwe. Yes, my friend. Atoba bwetuleta emisango munanga bagagga bajja buzini bagamba nti oyo mumpe ne baba muwo. Ekyo tekibeera kirungi. Tekiba kirungi nange kimmanyi. Yes, era nga kyoyina okumanya. Tugenda kukwasaganya buli kimu mu nkola entuufu ey'amateeka bweyina okutambula. Afande gwe soka webuze akakawala kenkanawa. Nze ngangambye kakuba kayinza okunema. Nina gamba kangoberera amateeka. Kirungi nnyo era wakola ekintu ekituufu. Era kintu kirungi ddala. Era yensonga lwaki nkwebaza nnyo okubanga osobodde okuva ku bali eri ab'enguzi. Yes, nojja ewanga akwasaganya amateeka mu mikono emituufu. Kubanze sikwata sente ya muntu. Kye zenavudde nnoonya gwe. Yes. Nkwesiza afande. Naye saagala ate ku luno ate Xavier naye ajja eyo alagire bulagizi. Mboyo bamumpeze era kyevudde ngamba oba tumukweke bukwesi aleme nakumanya poliisi ki gye tumututteko. Kubeera ajja kujja eyo atuuke yakubekkerere amusabe mukwate omwana mumumuwe nze nsigale nga sifunye bwenkanyi. Ayina abanene mu gavumenti baakubira amasimu. Ekyo si kituufu. Wabula kye tugenda okukola gwe kasitawa ekintu wakinkwaki ntaddemu ky'oba olina okumanya buli kimu kigenda kutambula mu mikono emituufu. Era njagala mmanye engeri oba tuyinza kumufuna tutya kuba kati simanyi. Engeri entuufu afande yakulinda. Nga bw'olaba bano kulika kufulu bbiri. Yasibyewo kubanga yagamba mutaagala bantu bayingira. Naye nze mu kuteesa kwange tebasobola kusiba geeti eno. Paka budde kuziba nga tewali yadde omuntu afulumye okubaako kyayagala ebweru. Mbadde nsaba. Tugumiike wano. Wabwera wafuluma ffe nga twesogga nga tuyimba. Wano wabweru? Yes, afa. Afade tugumiikidde. Olowooza budde buyinza sibanga omutafulumyeko wabweru. Kisoboka, kisoboka ku mulembe gwa leero. Ekyokuyimirira nga kigenda. Afande mbadde nsaba busabi. Mbadde njagala tuve wano omwami. Kati gwe nawe yaga kunteka mu mazima teriali yo atenga kisoboka obutadda kuba balina eyo omusumba gwe bagenzo tuuzaako bakirabika tebasiba akudda sekirabika na bulabisi yadi twandiyogeredde wano Esther guno omukisa tugukozese obumanya ebintu byaffe biringa byakwebbirira ofunye omukisa lw'omaliriza banange kirowooze yaga kunteka mbuzibu bulala kukolede nkugambye omukyala mulesewo akutategedde nawe ndaze kati wena malayo obudde obuwanvu eyo bwe bintu byombimanyi oyo mukyala osobola omukwasaganya nga bw'okola bulijjo ate kati wuyo so omukwasaganya ntya nga omumanyi olwedde kati omanyi embiranye gye tulina nze naye kati ŋŋende eyo gy'ontwala olwedde ebintu byombimanyi ompita oŋŋamba tugenda malayo dakiika ntono kikyotayagadde jjo tewali nayagadde naye nabyagadde naye like twandirinzeemu Esther tufuna omukisa gumu naye gubeere gwa mugaso tetugenda kufuna mikisa mingi gya kuzanyiramu ate buzanyizibwewa leero nkugambye osobola n'okusulayo yinza obutadda ewakola ombagambe nti tujja laba olaba wayise ku kyejjo ogendako tusobola ogenda naye guno gwe guba gusembye tugende tunaalaba soke tusoko nkakase guno gwe guba gusembye tubiddamu kikola mulundi mulala kale naye kati soko nsuubiza nti atusiba akasubi
tusibeka subi. Tewali kubiddamu. Sagala to ojewe nenda ga. Tuna kasiba fembi omulundi gumu. Oh, tuna kasiba. Dete, tusibe yo ngana bibusi. Kurungi anti, you are right old. Nasize bulungi. Wali mugenda mulimi. Ndigenda kola. Kakati, ogenda kunyamba, onyigirize zo sente ziramale. Ebyokulya, kumbula ebyokulya. Ewaka, okozesa ewaka mmere n'ebisigadde. Hata sente zange z'omusaala zinkaze kw'otazimpaye. Bana enyama ezo wulira lulimi ki? Ejjo twabadde wali eri ne nkugamba, ngendagenda ku mulimu ndeete sente ezo kati nazikoze mu kiro. Rena Susan wali kwa jukana CV nawe. Ni neva ka ejo sakoze. Ninkugamba we nagenda ku mulimu ngenda zileta. Nazikoze mu kiro. Ante byo njwa ile bintu byo kunsobola bikairo kuyiye kiya ka bilikairo kuyiye kiya ka manya biki biki. Nyungu nda sente zange zo musara. Emili mungi kola ku mitwa sangira nuni nkola. Nyama izi okunde kanira bucho manja sente. Nkwenda sente zango banku banja zinga oba zinga nkwetaga sente. Nyungu nda tuleba nyuani nompa sente nikyo kiyonka nkwetaga. Gwoli muntu nabachatategera nkugambe ngenda ku mulimu komeyo kaunge zine sente zo gwoli muntu nabachatategera akiri kwabira omuko muko genzebwa msibira heru era muisikibo toyega nyonka kulola togya kweka nubo ikaire muko mira bakere bakusibira ogarukire wa msibira iyo bloka gena wa msibira iyo babatera bi bloka bafu no buzibo bakusiba era ogaruke bakora kintu eki nikyo kimo kigarukiremu muwala muto muko agombuzo munguza ngani kumuko kaguza nko muntu wa hano muka bujunanizo banga ina kumaya abantu hali bali Buvunanyizibwa okumanya abantu abali wano muko ani yamukulaga nti muntu alina kubeera wano ani yakuleeta wano nyabo egeteri nsonga sagala kumanyira muko ye yakuleeta egeteri nsonga yakusasula ano sagala ummanyire ati wa percent zike ngeba dola kuno percent kompaire mbusa kingia kwa urao wadde muko a percent akili nifunao nisigaza akili 12 ni nyaura choka percent kwa kumpa nyama izo bakola checho nini kenya ugambire mpasasula sente zange twa kwane kimunsi gazeni kwatakana na muko wenka Iwa tinki ayende la kim. Mkwate sente nzuku we. Hey. Osigale ne muku. Hey. Kachogina kigendo mungambile. Akuwe sente. Zogino kwe sale ero saga la kumu. Te sente ostuwala mkanyompa sente. Hati tugia kulia kiko no ostuwala. Kwa ni guomanyira. Kakati nyama izi nyabu labi kuomeze. Osuse. Muku wakuwa nisenyo laba antikati uliwa chitalo mnyumba. Mnaweka ya kuleta. Kati mulinda jakuwe sente ze mgendo kwa zesa. Ufuneko ninja ule saga la kumu manyira. By the way. Kangende ku mulimu kwate sente zonzi lete nzikuwe zo manja sente zange zilete aha otambula omvire kale zinyongene kati nalinge da leta sente zange kangende kwate sente zonzi ku otambula omvire hata lazimba musibe kitu wanyira gwe hata tugia kulia ke sente zituwa ile ni watakwa kusasura bagenzi bawe ni watakwenda kwagamba timanyire kyo kwetaga anti nyama izimu baddechi ayangira ku pasente zange buli kenda kuuza uza kuiye kiyaka Nyako msara kwanga tinkwenda rugezgezol. Eh? Bula kasibira ibagenzi bayi babatera mabali. Choka kaire mukomera chonkera pakata kuweka. Eh? Kobo go muntu kikako. Andeke nyoto akwane kintu kimusigazene mu kwa mu kwa wetu gya kuwataga na kurungi. Ogonya kamrola itu gya kuwataga no. Mubadde chine nyama isi. Ogenda weso sana yali yali ayogerera matamba ayogerera bitategereke. Kamubadde chi. Mwe yo mwala musiru. Chicha tekachigula cho yomba no mukozi. Gogo na teguina magezi mpia guntu sewana. Omukozi goino gamantu kola kino na chikola nga toyombye to naye lwachi muyombye. Akide kumacha asaba senteze ezomwezi oguwedde ngerejo uyabadde. Ne mugama nzunu nyamba dengina kumunyi mwenda koma ona zeka ungezi. Bwa maze na nga mambu senteze byokoze sebye waka konze wangambira timu agenda kukola chi kukuwa sente. Rashi wazisabanze. Ji, naye ate nawereka. Kakati la timu watebwa naba wa senti. Bagana kutani kwa kumu misi. Na tuliku misho ni kubala timu wano. Na hiyo alikakati yo. Na timu sibu wa mugali dewa wabwe. Na musibi deyo. Alikakati yo wakana senti asibu wa ziba wadi. Kumobile money. Omuntu wabuvu na izibwa inani wota sula wakango. Chimanyo ina famile. Usindika senti kusimo. Wasi chia letewe wintu wa kugeti ya konkone. Tula wabate mugule uku receivinga. Sigenda kuwa ta senti zange kuziba uora lero. Nze nkubulida. Bianca. Sili kusaitijo. Botaba wabuli chebetaga. Bagenda kwetaga la team. La team gotwagala kumwo mu nyumba muno. Sose ngamba la team kyabadde abakolera wandi badde okimaliriza.
buli bwachi maliriza bebu sasonga lwachi latimu abela jawo nga tebajitegeera na dola bana bwo mu nyumba muno chicho butama wa sente sichiwagide nange kwata sente kulabi walio bi walio kula wano wadenga tuna genda mukomera latimu mweso nyiwe lwachi latimu nawo tuko atuko kubanga yangiriza abantu bwo mu nyumba muno wetulwanyi so kuva wano kuva yalo laba nze chenjagala okubalaga nti latimu taina cha sobola kubayamba nze chenjagala balabe bwabanga really asobola okubalabirira olwalero lwataliho ajaba abawereze sente zibaba kwesa sigina kwata sente zange kuzibawa tebagenda kudda ku sente za mzee ibatani kozili yo latimu ne brand echo sigenda chikola that I assure you sija kuchitegere echo sigala ndi kuchigambo change latimu goa mgobe goa msibide wabweru taina wagenda kuita kubawa sente zibade bafuna atende sente na so goa goi no kusi. That's wrong. Even to get a toy Mukumia in your mice, toy Mukumia, Smania, Brenda, toy Mukumia, and Bufunani Zibuabo. A money single conqua so soon, eh? Or Yama is a linga gamba, into one of Latim, ne Brenda Vibaba later, and a linga evident in Zenamu later. Alinga ilabidenti nze musasula. Uchitegira, nti taking orders from Baratimu, simanya ba Brenda, choka nze bie mugamba nze ya muleta, na gano bikola, because alikusaidia bali, uyo mwola labika inani chamu kumutu. Uyo mwola gula, baso wola nukumuo, kutwani wa mugamba umbe na umba. Atambula mbi. Tosa lila umbu sungu. Walabi kuhunyize nyuna ya techo kugumanya maizo, suse. Osalide ombusu nyama izi yakozeje naye mukozi anyiga ngaira bomanya chigato mukozi ne boss yewazi basente yes sente za ata depression anti azetaga naye ati sente ze yazino kumuwebwa nyama izi tumunenya atacho kumugwa tochiroza ko kanyo demu kunyamba ne nyama izi akunyeziza kutola amno tategera bulungi zo yomwala singe nakulinda male kumpa butwa kubango bobusiru bwaliko lero latimu asobolo kwato butwa na mwana amugamba abumpe na abumpa oyomwala leka inani chamu kumutwe. Nze jangu tugeno nyambeko sibewo wali eri kubanga chenja gala sagala oyo latimu ayingire wanino nyamba tugende tusibewo ebisumulizo bisigaze naye bana baba kubuzo bagame nagenze nabyo yanga onkozote tonteka mu bintu bya mwa zina kugamba lutalo ndi muna yendo libali kati bana manya tino zina na gadde wate chigenda kubira chiti ntina magambi na yengiza musonga za basema kula nkugambie ogenda kubagamba ebisumulizo nze nagenze nabyo nze naye bana mbuza njabaga manze mbili na ukitegede. Hali na je, sigara kuchigambo cho, ubaku mle simu wagambe guwa bidina. Ina weba na kwa mwoni, bambuza au say the same thing. My friend, the time is up. So insobo la kuimila neno kumala banga deni. Ndude wonyo, my friend, nina hivyo kukula bienji. Fani, you cannot treat me like a fool. Ndiwa noninga musiru. No, nsababu sabiyo yongirugu. No. Ngumingirize achimala so, my time is up. Okubira waneno nga nyimiri deni nga ataina byakula my friend oli mukuzanyisa musirikali wa government naye nange si chenja gala afani naye ngawe tugambi please okay afani I'm going to pay for no I don't need your money okay on ekintu ekimucho kachoka chenetaga kiri echi njagala kuva waneno suspect gwangambye kwata aliwa nze kati ngenda kose sobuyinza bwange ngo musirikali ngenda kukonkona gate yenu ndakuwo no kukonkona tebajja kugula ku police tebajja kugula wa afande linda ko Okay. Let's how are you? Good, how are you? What's the name again? She's Bianca. Oh, so you're Bianca. Okay. So, Kati, na ndi musirikali kubaita afande, Angela, elanga olimukwati. Njagala omwonde z'obulamu, nange mbukwanguizi. Tugenda ku police station mu moyo mulungi, mu mutima mulungi nga tewali wakalubirizani. Afande ne fayiro yono sayo nangire. Afande, how are you?
Onyonyo la bichi. Onyonyo jagwa. Bamu kama buli nakubira gena report ninga ku police sha batagenda okola. Abadde aganda bugenzi. Ntembuza. Jenga tanaba. Nakubirizi tuse jalaga. Mwemuvawo okujokungwa. Okay, kacha fai. Katifa tuchikwanguiza. E chachi. You are supposed to go and report yourself to the police station. Now I'm here to pick you up. Nenda mukwana ni nene nene. Mukwana. Agenda kuba kutese. Ngamba tugenda gena. Wa. Omana yakola chi. Tochimanti yakola. Wacho mwana abanyo mlanga gwe. My friend, temugenda ate kudda waneno mutandiko okukosa olulimi oluvuma. Ogwo nagwo muguba musango muba mugugattako. Oba otaataganya, otaataganya emirimu gya police. Kyenfa. Olina buzibu ki naffe wano? Bye mwatukubaga nane sereze mwabba zitwagala mukomye. Olina byonnyonnyola, onyonnyola ngani? Ah, madam. Toikandula ddoboozi nga wendi. Okay? Njagalo kakanye doboza amazima wante tugenda gategera ono bono oyogera omalabya mbulago. First of all, chenyino kola nyino genda nono. Kati gubono bono bono ulirango yagala kumutasa. Ojja kujja ku police. Afande tuyina ono ye mukazi woli Zabia, afande Zabia eyafulumi oyo. Ono yakubira oli amasimu bawo lokuba ina sente. Bano bebasa sule nguzi. Basigale nga batulinyirira lokuba fere tulina sente. Don't touch me. Kaiwe chako sa afande. Afande bana mchara wa kwerere. Omuntu oli mwa tempa kulezi nkwata zili. Bwo ya na teka tina teka nkwata. Kati lusi ali mu musango no uje. Bwo besa ko. Tono kuzibu nyo. Bwo ya na pepa zili. Bwo besa ko ku resisting arrest. Yes, ati sa nga jente kati. Ya bwa sa jente kati. Bwo mwa mwa fendi ne mwubira mwubira. Bwo ya na jana tuka wano kwa rake yange senta. Ya wano. Ndeka. Ndeka. Bwo no nyabu. Ndeka. Nobody but the one dembe no kanota za. Jamu mutwara kati. Gwe gwe gwe. Oya gara kulwana naye. Nawe jakuzemisangira makusina.